Oyinza obutakkiriziganya nange ku lw'abo b'owagira, naye bw'onaaba ofumiitiriza ku kyabadde ewankulukuku jjo, ojja kutegeera nti ono omwana si wa bulijjo. Alien Skin yakubye enkuuka ekigo. Loss Abitex ze yali gyesitalinze tazikolangako bukyanga abeera music industry. Abantu yabaawuddemu. Fe abaabadde ewankulukuku tumanyi namungi w'obuntu bwe yabadde, naye nga yabadde muyimbi omu, teyeekwata ku bannabyabufuzi, teyeekwata ku bwakabaka. Ye yagamba mujje abawagizi bange tugenda mu nkwakyo. Abitex yagenda ne yeekwata ku Bobi Wine n'akozesa Kabaka Drive n'ayita aba BBS terefayini bano simanyi ba CBS simanyi ate mugenda kuwanguliramu engule simanyi Kabaka yasiimisa omuntu Kabaka ajja kujja. Alien Skin ebyo byonna yabirese ku ttaka. Abantu baakulaze nti ne bw'oyita Bobi Wine ne bw'akola ki nti wakubaayo bo baagala kimenke. Kino kirekawo Abitex n'enkofiira ye, kirekawo Bajjo n'olubuto lwe. Omwana yajjuzizza wankulukuku n'abooga. Kibalekawa Mwami Kyagulanyi awulira atya emagere gyali? Owaayi abantu bafuutu soja muwulira mutya obudde buno? Kwatamu katono, gino emirimu gitambulirawo. Twetaaga abawala n'abalenzi kola mu ggwanga lya Kuwait, bakola mu mawoteeri. Kuba ku namba zino wammanga: 074 06 72 68 4 oba 076 4 17 45 27. Twetaaga abawala n'abalenzi kola nga ba waiter ne ba waitress ne ba cleaner mu ggwanga lya Kuwait. Salary ba cleaner eri 1.5 miliyoni, salary wa ba waiter ne ba waitress 2 miliyoni. Bakuwaawo okusula, bakuliisa, transport, obujjanjabi. Mbajjukiza n'ekya vacation buli mwaka, ekyo kibadde tekiriiwo. Contract ya myaka 2, mutambulirawo, interviews zigenda mu maaso. Ate abakulu ba Staff ba Uganda babagambye nti sente zo ziteekamu ng'omaze kulaba ku visa. Bakubireko twesangeyo. Era njagala guno omwaka gwe tulimu, baganda bange, Alien Skin tumuwe ekitiibwa kya njawulo. Omwana yeereze mu Buganda nga ne Kabaka bamukozeseza drive. BBS ewanisa emirongooti, buli TV yonna ng'eraga nkuuka, n'akulaga nti ewankulukuku wajjula. Kansooke nkuliseyo bafangoni soldiers mikwano gyange ne ba team Alien Skin. Mboozi z'okuyingira omwaka guno 2024, naye mwawanise kibanda, mwawanise ekimenka okukisukkulumya. Olaba Kabaka bamukozesa drive, naye abaana bagambye tugenda kuwagira kimenke no matter what. Wankulukuku n'awuuma. Bebe Cool watukubye omuziki, oli wallo nnyo kubanga wacamudde abantu. Kalifaaganaga nalabye Mayinja, abantu engeri gye bamwagala. Abaana b'enkwacyo babadde very organic, tebaawalanye muntu lwa byabufuzi bye, tebaakubye ku muntu bucupa, naye ne mubeera mu nkuuka ne mulyoka mufuuka ekizibu, ne muŋŋoola obwakabaka, ne muŋŋoola Katikkiro, ne mukuba abantu obucupa, ne mukuba abantu enkali. E, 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 e. Alien Skin wakoze ekintu ekiri very organic, very smart. Omusajja yakubye enkuuka ku ttaka, mwatuuse n'okusomba abantu ku bwereere bayingire enkuuka mbu obwakabaka buleme kuswazibwa nga wankuluku kwawuma nga kadoma. Alien bwe tuba tumwadressinga kati tuteekeko aka king Kabaka mu music industry. Kyeyakoze tekibeerangawo, teri yali yeesimbye mu nkuuka eyo n'agikozesa loss ne mugisala okuva ku 1.5 nedda ku 500 ne mudda ku 5,000 ne mutandika n'okuyingiza ab'obwereere. Nze njagala mumpeeyo ekifaananyi nga Abitex ali ku stage y'enkuuka, yabadde ku mulyango nga bali eyo bayigga abantu abanaayingira kati bwakabaka buleme kuswazibwa. Nze mbabuulira, Alien mumuteeke mu kiraasi ndala, ge mazima ga Katonda mu ggulu. Abantu baakoowa ebyobufuzi byammwe n'okuwalampawalampa buli muntu. Yabalaze nti ne bano be muwalana be mukuba obucupa eri eno bajja ne baperforminga ne basanyusa abantu. Era big up on yourself, Alien Skin, oli kyali wange, nkwagala nnyo, naye waseetinze limit yo. Ogenda mu Guinness Book of Records nti ono ye yasooka okkuba obwakabaka nga bugambye nti abantu bakozesa Kabaka Drive ne bayita BBS ne streaming olunaku lulamba, Sanyuka TV, zisipaaka zonna, media houses nga zitulaga kiri mu nkuuka, naye abantu badifayinze ne bagamba ono omwana waffe oba temumuwadde mileage tetugenze wankuluku. Era ekintu twakikubye very peaceful, organically, mu mpisa ez'ekitalo. Bannange, mukulike eyo. Omwana yasetinze limit ze, yasetinze record. Eh, kadingo wammwe ayinza okukola ekyo? Ate guno omwaka badde saagala kwogera kadingo, saagala muwa mileage, saagala mukolera linnya. Guno omwaka sijja kwogera kadingo.